bale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle. Namba ziri wansi kujjanjabwa abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agali bwebiwuka namu abasajja nga ku sayidi y'ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Ensonga za Pasita Male akosa ne lawyer Male Mabiriizi ate zisituse nate era ziri mu ggiya. Nsonga za DNA. Omulamuzi David Matovu ononno yayongeddeyo omusango n'agamba nti ayagala zigenda okutuuka ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwa September bano nga bamaze okukunganya obujulizi na buli kimu. Era agambye munaamala okukunganya obujulizi na buli kimu ng'ennaku z'omwezi 5 nja kukomawo ale tuwulirize omusango guno eno oba okujulirwa. Kati ensala ye n'agamba nti ajja ggiwa ng'ennaku z'omwezi era 5 omwezi ogw'okutobba ogwe mwezi ogw'okkumi. Kati omusango guno eno agulimu Male Mabiriizi kosa n'abooluganda abalala 17. Jukira Male Mabiriizi agamba nti nno omwami omugenzi kati Aj Muhammad bazinduse lulibedda Mutumba ye taata we. Ye Pasita Male agamba nedda. Era ye obujulizi obumu ku bwe yeesigamyeko gamba nti nno ono si muganda waabwe bwe bujulizi okuba nti nno mu ddaame lya kitaabwe lye yaleka ono taliimu nga mwana. Era ne ku mugabo talina kino na kimu kye baamulambira nti kyanaasikira oba kyanaasigaza. Kati ye Male Mabiriizi agamba nti ayagalwa bagende bafune akagumba ku kitaawe. Kitegeeza baba batekeddwa mu muziikula bafuneko akagumba bagende bakole DNA ku baana bonna bonna bakakase ani ow'ewaka ani atali wa waka. Kati waneno Pasita Male yagamba nti bantu bakulu abatuusizza emyaka egy'okwesalirawo tebayinza kubakaka kugenda kukola DNA nga tebaagala. Nibo bagamba obujulizi obuliwo bulagira ddala nti Male Mabiriizi si mwana wa taata waabwe. Kati Pasita Male mu mbeera bweti akyakalambidde era alagira ddala nti ono kaetonye kagwake tebajja mubala. Wadde nga ye Mabiriizi agamba nti akuza amanyi nti ono ye taata we, asomye na buli kimu ng'amanyi nti ono ye taata we. Okutuusa waneeno gy'oli abalamu omusajja wattu we yafa obulwadde obwa COVID-19. Era buneeno obulwadde obwa COVID-19 omulamuzi owa kkooti ento awe Mukono amanyikiddwa nga Paul Matiama munnange yagezaako so n'okuba ng'agamba nti endagabutonde erina okugenda mu maaso lwakuba omugenzi tajja ziikulwayo olw'ensonga nti yafa obulwadde bwa COVID-19. Omuntu aba yafa COVID-19 kitegeeza nti wabeerawo obukwakkulizo kuba obulwadde obwo n'abantu abamu babeera tebakkirizibwa kuziika muntu oyo kale ate mwe mumuziikula kibeera kirala nnyo. Omugenzi yaleka ebyobugagga ebiri mu buwumbi, alina ettaka lye yaleka saidi zaawe Lubaga n'abaako ne lye yaleka e Nateete n'abaako ne bye yaleka e Kamwokya. Kitegeeza yagenda okufa nga mugagga muvundu kati naye ayagala afuneko ko ku mugabo alina ekirala ayagala bamukkirize okubeera nga y'omu ku booluganda. Kale kakyanga aloopa misango, enaaloopye Kabaka, enaaloopye gavumenti, aloopye Bobi Wine ku by'obuyigirize. Kati neeno ensonga ku luno ekwata ku ye kimukakatako. Banne bamugamba toli muganda waffe, yagamba ndi wa famire yammwe. Kati katulabe bulijjo aloopa n'ebitamukwatako. Kati ku luno kino kimukwatako nze naawe. Tulinde tulabe gye binaggwera munnange. Byebyo nze Ssegawa Mureshidi.